ya omuzira kubanga mu mutale okulunda ebisolo ojasanga omusota ojasanga siga ojasanga stimba esawa yonna emikisa gy'okusanga gantu agazibu zibu ate mu kubaga ninago kumbi nowe ofuna omutima muki omuvumu omuntu yakakuba emisota emirundi nga 10 omugeraganya ata kubanga okumusota nemesa bagitya ye tamanya webatandikisa kuba musota niye agukubye enfunda amanyi nti kati okola bwoti kati olina kukola kino ogugwa mutawaana nnyo ogudda wano bwoti kati yamuweereza alunde ebisolo afuuke muzira kubanga ebyo byonna yali abimwetaagamu mu maaso kyobola ne bwe yali ng'akuze sallallahu alayhi wasallama si yali mutiitiizi emirimu gye yali akola singa basindikayo nze naawe obisuula wuno dduka ezentalo zibadirwa ziuhudi ezo oweza kuba alinga kulisa ebijanjalo mpiso kuyiwa musaayi naye yali ya training wadda obuvumu nga muzira okulembera omumeeno nga tulina kisa nga tulina kisa era nga wala abakulembeza abalabatta abantu naye yawe gakulemberanga nga n'abalayi baalabanga nti oyo tumuteerasulalaga ti mugeze ne mumutta omwa lwe yali amugee nti omusajja ono nanfuuzi lwaki tundeka ne mukulako ensingo namuga muleke omwa muleke tyerasula omusajja atukosa atukosezza nnyo nti bali batatumanyi bajaga nti muhammadi ate basajja be bajeeno muleke nye abakuba mulala abaya kujibudde kubanga omuntu awanyiza puroguramu zisa ekisa yabanga n'ekisa kingi yalina obugumikiza bungi kati ekindeseza ebyo okulaga nti ebinaafuga omwana wo mu future babitiramu wakati w'emyaka 6 ne 10 n'emeka 12.